Abebijjambiya bakonkonye ku muliraano gwa Kampala. Government Elabudde abasirikale abakyalimu kabampaane era government ejjeeko amasimu bannansi baakumala wiiki bbiri mu kibululu. Akabi kanyiza nate abalowoozebwa okuba batemu Abebijjambiya abadde batugumye ebbendobendo ly'e Masaka baagobye dda ku muliraano gwa Kampala. Amawulire galaze nti mu kiro ekyayise babaddeko mu munisipaali y'e Nansana ku njegoyego za Kampala. Bakijjambiya baalumbye amaka ga Paul Kayemba Ssempijja, omutuuze w'e Nabweru mu kitundu ekiyitibwa Kiwa Zone mu munisipaali y'e Nansana. Basempape baana babadde beesabisa obukookolo baakwatiddwa katambi ekiro mu matumbi budde nga bakalakala n'agajjambiya, nga kitegeezeddwa nti bawalampye ekikomera ne bagwa munda. Felix Lukwago ow'omu maka ago agambye nti akadde k'amasannyalaze kaleekanye ne kakanga Bakijjambiya abo, nabo ne bongerezaako okulaya enduulu, olwo baakanywa musaayi ne bamalamu omusulo. Lukwago ono mu kwogera kwe yeewuunyisa nnyo poliisi e Nabweru nti ekiro ekyo kyennyini baagiwadde amawulire ku mirerembe egyabadde gigudde mu kitundu, naye kibabuuseeko bwetuuse ewo ssaawa mukaaga ez'omutuntu nga n'akatambi akakwatiddwa kamera enkesi kamaze dda okusaasaana ku mikutu emigattabantu. Abatuuze bawanjagidde ab'obuyinza bongera okunyweza ebyokwerinda nga bagamba nti ensonga we zituuse tezeetaagisaamu kunaanya. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala ne Minaanu Luku yeesigira agambye nti poliisi nayo tetudde etandikiddewo okunoonyereza ku baamawale bano. Tubadde okuwulira ku bintu ebyo twategeezezzaako ku basirikale bonna abali mu division y'e Nansa n'okwetegereza oba ekikula kino kituuseewo ekiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Eky'omukisa omubi tebasobodde kumanya kuba tewali n'omu yasobodde kubategeezaako ku nsonga eno, naye mu ngeri y'emu tuba tuli awo defensi ow'ekitundu ky'e Nansana mu Nabweru North mu Kibwa yavuddeyo n'ategeeza nti kituufu amaka ga Paul Kayemba Ssempijja galumbiddwa ekiro ekikeesezza olunaku olwaleero, era tukeombagirawo ne tufuna abamu ku baabadde basula mu maka ago ne batutegeeza ng'ennyumba 11 bwe ziri mu kibangirizo ekyo, era nga balina ne kamera yasobodde okukwata abazigu bano nga balinnya ekikomera, naye olwa alamu okukuba basobodde okuba nti nno badduka. Mu ngeri y'emu nabo basobodde okwekubira ku nduulu. Omubaka wa Paalamenti wa Nansana Munisipaali wa Kayima Musoke Nsereka agambye nti obunkenkaakano bweyongedde nnyo mu kibuga ky'e Nansana, bwakyawanjagidde gavumenti ensonga eno ejanguyire ng'ekimu tekinnasamba ddagala. Nansana naye naffe twegasse ku bitundu ebirala ebiri mu Buganda Abebijjambiya gye batambula, era ng'emitima gitwewanise. Ate ffe ekyenjawulo okwawukana n'ebitundu ebirala, ffe olwa kamera ze tubadde nazo twasobodde okukwata footage ezimu ku bantu abo ababadde baze n'ebijjambiya. Naye nze mbadde nsaba gavumenti n'obuwombeefu eyongere mu maanyi mu kuuma. Gavumenti yeeyongeze security mu biseera by'obululu. Twabeeranga ne security nga buli woyita musirikale, kati abasirikale baalagawa. Tukubira gavumenti omuganga etuyambe tuvunuka ekizibu kino. Buganda erime kubeera ku bunkenke okuva ku mmandi paka mmandi mwaka ku mwaka, ne LC yongeremu obukuumi obw'ekika ekya waggulu. Ye tukooye obunkenke obwa buli kakedde. Olwaleero tusaba gavumenti ffe gye tulonda mu kalulu ng'egamba ejja kukuuma abantu n'ebintu byabwe, leero tukuumeko tulabe nga tetufuna Bayingidde bitiisatiisa ng'omuntu ajja n'akutematema olumaana agenda. Embeera eno w'etuukidde Nansana ng'obubonero bwa Bakijjambiya butandise okulabwako ku nkingizi za Kampala, wali emasanafu mu ggombolola e Lubaga gye buvuddeko baabasuulira ebibaluwa nga babalaaliko okubalumba, so ng'era ebibaluwa bye bimu baabisuulira ab'e Nabbingo mu Kyengera Town Council. Abatemu Abebijjambiya baatandika okulumba ebitundu by'e Masaka mu mwezi ogw'omusanvu omwaka guno, baasobola kubasuulira ebibaluwa bikiro kitwala omunaku ng'ebyo nga babalaalika abatuuze nti bagenda kubalumba, kyokka ekyewuunyisa nga bamala ne bakituukiriza. Akalembereza hagenze okuddamu kw'e Masaka ng'ab'ebyokwerinda ebyokwerinda bimaze okumyumyulwa, era we akalembereza we kajjidde ng'abantu bakunuukiriza mu 27 batiddwa, waliwo n'abakyali ku bitanda
banyiga ebiwundu. Minister Webya Maulide era avunanyizibwa okulungamya eggwanga nga n'okutwala n'okuvunaanyizibwa ku bya tekinologiya Dr. Chris Baryomunsi alabudde ebitongole ebikuuma ddembe okussa ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu naddala bwe babaako n'omuntu gwe bakwata nga bamuteebereza okuzza emisango. Babadde ayogerako eri bannamawulire ku Media Center mu Kampala ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga. Minisita Baryomunsi agambye nti obwaka bampaane bukyali bungi nnyo mu bitongole ebikuuma ddembe wano mu ggwanga era n'akuutira ebitongole ebyo okukozesanga obukugu nga bikola emirimu. Kubanga mateeka gaffe gagamba nti n'ogoba nti gavumenti ekweralikirirako obeera oli innocent paka okutuuka nti kooti zigambye nti olina omusango oba gwegwe okkiriza nti olina omusango. So muntu oba oli vice chancellor oba oli MP oba oli muntu wa bulijjo abapoliisi n'abyokwerinda tubasaba nti mukwate abantu bulungi temubakuba temukozesa akajanja. Si kirungi nti oba ogenda kukwata omuntu nti otekako akavuyo akokusasamaza abantu ate ne message tugenda kugiweereza abyokwerinda tulabe nti babakwata muzungu kyetuyita nti humanity tebaba embarasinga ng'oba arestinga omuntu. Na kuntone ziise abasirikale baawunikiriza ensi bwe baagenze okwata vice chancellor wa Victoria University baamusikambudde ng'abatwala embuzi ku ttale okulya omuddo gye byaggweredde baamuwazeewaze ne bamukuba mu mmotoka nga n'emmundu baatuuse n'okugijjayo. Babadde yayogera ku nsonga y'ettemu eri Abebijjambiya eriri mu bbendobeere ly'e Masaka. Minisita Baryomunsi agumizza bannansi agambye nti gavumenti ekola butaweera okwata abatemu abeenyigidde mu bikolwa ebyo era nti bakizudde nti ababikola balina ekigendererwa eky'okuvumaganya gavumenti y'NRM. Ono asabye ababaka ba Paalamenti abayitiddwa okunnyonnyola ku nsonga y'Ebijjambiya nti bagende bennyonnyoleko mu mirembe gavumenti esobole okuzuulira ddala amazima ku nsonga eno ewanisiza abantu emitima. Onaku lw'eggulo ekitongole ekyekesi ekya poliisi kyawandiikidde omubaka wa Kawempe North Mohamed Segirinya n'omubaka wa Makindye Westland Sewanyana nga baayitiddwa bagende bannyonnyole ku nsonga ezekuusa ku Bijjambiya ebyo Baryomunsi kyagambye nti tekirina buzibu era basaanidde bagendeyo. Poliisi n'abasecurity nga babafuna information bagigoberera ne batuuka ku mazima ng'oba basanga nti information eyogera ku bakulembeze oba abantu bakulu poliisi erina obuyinza okubayita. So, ekyokuyita ababaka ba paalamenti abo poliisi ekyanoonyereza kubanga erina some information kati kyensaba bannaffe aba MPs okugenda ku poliisi poliisi kugenda basabye ndi bajja kubabuuza ebibuuzo kati babiddemu. Wazzeewo okusika omuguwa wakati w'ebitongole bya gavumenti eby'enjawulo ku kusalawo ku ky'okuumira amasomero ku muggalo ng'abakugu abamu bitongole bya gavumenti bagamba nti ke kadde amasomero gaggulwe songa ate ab'ebyobufuzi bakyakalambidde. Abakugu abamu okuli bakamisona n'abalala mu minisitule y'ebyobulamu, minisitule y'ebyenjigiriza, ey'ekikula ky'abantu n'ekitongole ekiteekerateekera eggwanga ki National Planning Authority bagamba nti ensonga ey'okuggala amasomero efuuliddwa nnyo ebyobufuzi ne batamanya nti amasomero bwe gasigala nga maggale kigenda kukosa nnyo ebiseera bya Uganda eby'omu maaso. Abakugu bano abataagadde kwatuukirizibwa mannya bagamba nti singa amasomero tegaggulwa mu bwangu ddala Uganda eyolekedde akaseera akazibu ennyo. Bagamba nti bawabudde gavumenti bukyamasomero emirundi egiwerako kyokka okusalawo kwenkomeredde kwasigala eri mukulembeze wa ggwanga n'olukiiko lwa baminisita. Kamisona avunaanyizibwa kulondoola ensonga z'abavubuka n'abaana Mondo Kyateeka ategeeza Kyabbasa nti gavumenti erina okwerowooza ennyo ku nsonga y'okugula amasomero kubanga omuggalo gulaze nti abazadde tebakyasobola kukuuma bulungi n'okulabirira abaana baabwe. Tubadde mu nsi kumala ebbanga naye mbadde sirabangayo mu myezi nga mukaaga abaana embuto ze bafunye ate nga balina bakadde baabwe. Mbadde siwulirangako rate ya incest, rate ya defilement okujula ebitannajja ng'ebibaddewo mu muggalo ate nga abaana babadde naki ne bakadde baabwe waka. Yes, wabaddewo obumulumulu ng'owulirayo nti abo bakkumi oba obwe ati yafunye olubuto nga wakusomero biki naye ekiseera ebbanga lye tumaze nga tuli mu muggalo abaana baffe abasinga bafunye.
Mundu chateka gambye nti wabaddewe bisomo za bingi nyo wano mu Uganda mu kiseera eky'omuggalo n'ekidiidde abaana bangi boonoonese era nti singa tewabaawo kikolebwa mu bwangu ddala Uganda yakuddirira nnyo mu by'enkulaakulana. Abaana bonna vulnerable olw'okuba nti emyaka gyabwe mito, olw'okuba nti tebeesobola, olw'okuba nti tebasobola kwetuusaako buli kintu kye baagala, olw'okuba nti basobola okulimbibwalimbibwa ku buntu obutonotono. Njivuddeko Jona Akandwanaho akulira ebya sayansi mu kitongole kya National Planning Authority yategeeza nti amasomero okusigala nga maggale kigenda kwongera obulabe eri eggwanga n'okusinga ennyo Uganda ey'enkya. Kubanga mu myaka ebiri 2020 ne 2021 abaana abadde tebamuvinga okuva mu kirasi emu okugenda mu ndala, kati olina pesa eyo gyonahanulingamu abaana, olina abasomesa abaana abasobola kyovola ba nga tuyambibwa muddo twasazeewo nti n'amasomero bagagule mu kifo ky'okufiirwa abaana nga bafuna embuto, mu kifo ky'okufiirwa abaana emyaka okuklashinga ng'osanga kilasi zisatu ziri mu kilasi emu, twagambye nedda omuwendo tegugenda okweyongera muddo kye tugamba, kati lwaki tetugula amasomero? Kubanga kati obufiro generations olaba nti abaana abamu tebagenda kuddamu masomero. Manya obubono obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Omuntu yenna alina eddembe okukwata omuzzi w'emisango nga munnamateeka Lukawa Bashiri bw'annyonnyola. Omuntu wa bulijjo etteeka limuwa enkizo kwata omuntu yenna abazizza omusango. Singa omuntu wa bulijjo osanga omuntu yenna ngazza omusango, katugeze ngabba, ngatuga omuntu, ngasobya ku mwana oba nga ali mukuzza omusango mulala gwonna, omuntu wa bulijjo oyina eddembe okwata omuntu oyo abazza omusango naye kasita omala okumukwata, ate etteeka likuteekako obuvunaanyizibwa okulaba nti omuntu oyo omutwala n'omuteeka mu b'obuyinza ng'omukwasa poliisi ofiisa yenna akuli okumpi wabati watali kumpi obomu ino kumutwala amangu darago ku police station ba police post iliyo kumpi nomu wayo then yo police negenda maso no neta ndiko kunonyeleza umenyi wa mateko bubabu koledi. Amyuka saba minister wa Uganda namba satu Lukia Isanga Nakadama unikiride era kimuwedde ko bwatuuse mu district yiga nga Mbusoga n'asanga nga bafuna sente za gavumenti ez'okuyamba abantu okuyita mu muggalo ezaamanyibwa ennyongeza nabbanja mwana wato ate bebagagafuge. Nakadama akyatalaga ebitundu bya Busoga ng'alondoola n'okwetegereza sente zino engeri gye zaagabanyizibwamu, anenyeza nnyo abakulembeze abakulembiramu enteekateeka eno naddala aba town clerks olwavvulugu eyeeyolekera mu kugaba sente mu bitundu bino. Nakadama alagidde abakulembeze mu bitundu ebyo bafulumye enkalala kwe baagabira ensimbi bazeetegereze n'alabula n'abazannyira mu kugaba sente ezo ne basalawo okuzizza ng'ate bakozi ba gavumenti bafuna emisaala nti bonna bakangavulwa. Bwemaze nendira ku luya ng'amaze okumitinga abantu bange munda nja nakola sampling ku luya abantu bendagaine ku luya bo bankobye ati tibaafuna sente esente deebi giri nawe abantu bagayiga bakuba ati bo abaawandiikibwa tibaafuna sente, so ndese ng'amaze okulagira lisiti eyeebugiri gye batuweereza e Kampala bagitega iguru abantu abaabaidi nga amaina gaabwe gali ku tibaafuna sente daabwe baveyo bakitwale wa town clerk babituweereza e Kampala. Amyuka RDC we bugiri Anthony Nseko naye alumiriza ofiisi ya town clerk okukola emivuyo egyo n'erekawo abawejjira abawaayo okusaba kwabwe sente ne bazigabira abagagga abataakosebwa nako mu muggalo guno. Aye nga ekiketezo ekindi eky'abantu abangi kirikoba nti tetwafuna era yatolerawo directive yasaba town clerk asimbe olukalala oluli ku abantu bonna baafuna era abantu baina kubanga baverifyinga nti nze naliku nze tyaliku nti namba ey'abantu abaweebwa bugiri municipality abantu abo abasinga bungi honorable minister tukakaisa. Minisitule y'ebyobulamu efulumizza alipoota ku kirwadde kya COVID-19 y'olwaleero ngeraze nti obulwadde buno bwongedde okukenderamu abantu 89 bokka be bazuuliddwamu akawuka olwaleero ku bantu 13 abaakebereddwa. Alipoota eno eraze nti olwaleero abantu 3 bokka be bafudde ekirwadde ekireetedde omuwendo gw'abaakafa okulinnya bakano baweze 13 bukyanga bulwadde buno bubalukawo. Alipoota eraze nti obulwadde olwaleero busaasaanidde ku bitundu 3 ku buli 10 so ng'abantu abaakazuulwamu COVID kati baweze 12,000 bawezze 12,000 mu 2,046
ne wakubadde nga waliwo emitwalo omwenda mwe 15 molukaga mu musanvu abakajjanjabibwa ne basuuka. Abalwadde abakyali ku bitanda kati baweze 248 wabula nga bagemeddwa obulwadde buno walituukidde leero baweza akadde kamu 309 318. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama. Tiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere Uganda Cranes olwaleero luno etendekeddwa emirundi ebiri nga yeetekereyo okuzannya ne Mali mu mpaka eza World Cup Qualifiers. Omupiira guno ogugenda kuzannyibwa okwosa enkya ku bbalaza mu kisaawe kya St Mary's Stadium ekitende ssaawa zinnaba 10 ez'olweggulo era gwakuweerezebwa butereevu wano ku mpewo za Kyabasa. Ttiimu eno nga yakomyewo olunaku lw'eggulo okuva e Kenya gye yazannye nayo omupiira ogwasoose mu mpaka zino baalimaganye tewali alabika timba ka munne. Uganda ku makya etendekeddwa ku hotel ya Cranes Paradise gyesuzibwa ate olweggulo n'etendekebwa mu kisaawe kya St Mary's ekitende. Mu ngeri emu ttiimu ya Mali naye etuuse mu Uganda akawungeezi kano n'ekibinja ky'abantu 50 esuziddwa ku Sheraton Hotel mu Kampala. Uganda mpaka za World Cup Qualifiers eri mu kibinja E ne Kenya, Mali ne Rwanda era Mali ekulembedde ekibinja kino n'obubonero busatu nga baasoose kuwangula Rwanda ggoolo emu ku bwereere. Uganda ne Mali zonna zaakutendekebwa omulundi gumu nkya mu kisaawe ekya St Mary's ekitende. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Gavumenti ya Nigeria ekaaye mu lutalo lw'eriko olw'okulwanyisa abatujju abatigomya ebitundu eby'obukiikakkono bw'eggwanga eryo esazeewo okuggyako amasimu gonna era ebitundu ebyo biri mu kibululu. Ekitongole ekikulira ebyempuliziganya Nigeria ekiyitibwa NCC kirangiridde nti ebitundu ebyo bigenda kumala wiiki bbiri nga tebiri ku mpewo okutandika n'olwaleero nti kyokka bwe kinaaba kyetaagisa ekibululu ekyo gavumenti eyinza okukyongerayo. Ekitongole ekyo kiragidde kampuni zonna ez'essimu okuli Globalcom, MTN, Airtel ne Entel okuggyako essimu zonna ku mayengo mu kitundu ekyo ekisenseddwa bakanywa musaayi nti batwaliremu ne disitulikiti zonna eziriraanyeewo. Ekitundu ekigenda okuggyibwa ku mpewo, ekitundu ekiggyiddwa ku mpewo kizingiramu amasaza 5 Malamba nga mwe muli Zamfara, Katsina, Sokoto, Kaduna ne Niger. Gavumenti ya Nigeria wetuukidde okulangirira enteekateeka eyo ng'ekinyolankoto kisusse mu bitundu ebyo ng'oggyeko bannakalala aba Boko Haram abaludde nga batigomya ebyalo waliwo ate obuyeekera obulala obwabayingiridde. Bamukwata mmundu bano ebiro bino basusse okukola ebikolobero ku bantu ba bulijjo babamba abaana b'amasomero nga mu nnaku bbiri eziyise babambye abayizi 73 so nga ate alipoota ziraga nti abayizi abasoba mu 18 baba tuwala damu nsiko era bakyabuliddeyo. Akavayo galaga nti obumenyi bw'amateeka bususse nnyo nga abavubuka abasinga olusuumukamu baba tuwala mu buyeekera era bano batuuse n'okusanyawo ebyalo nga babyokya, okunyaga ebisolo by'abantu n'okusanyawo emisiri gy'emmere ekidiridde enjalaani amuwadde akatebe mu bitundu ebimu. Gavumenti ereweza obutale bw'omubuulo mu bitundu ebyo emirize entambula ya boda boda n'ewera n'enkola ey'okutundira amafuta mu bidomola. Newankubadde byonna gavumenti ebikoze mu kaweefube okuzza obutebenkevu mu bitundu ebyo naye ate abantu ba bulijjo abamu tebabisanyukidde era bagamba nti bigenda kubanyigiriza nnyo. Banaffe agessaawa zino kangamalize mbufunze. Akabi kanyisa nate abalowoozi bokuba batemu Abebijjambiya abadde batigomye ebbendobendo ly'e Masaka baagobye edda ku muliraano gwa Kampala babalabyeko mu kiro ekyayise mu munisipaali y'e Nansana ku njegeo za Kampala ne babakwata ne Katambi. Minisita ebyamawulire era avunaanyizibwa okulungamya eggwanga Dr. Chris Baryomunsi alabudde ebitongole ebikuumaddembe okussa ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu naddala bwe babakwata omuntu yenna gwe batebereza okuzza emisango ebintu babiggyemu kabampaane. Wazzeewo okusika omugwa wakati w'ebitongole bya gavumenti eby'enjawulo kusalawo ku ky'okuumira amasomero ku muggalo ng'abakugu abamu bitongole bya gavumenti bagamba akadde kekana amasomero gaggulwe n'abo ebyobufuzi bakyakalambidde. Gavumenti ya Nigeria ekaaye mu lutalo lw'eriko olw'okulwanyisa abatujju abatigomya eggwanga esazeewo okuggyako amasimu gonna era ebitundu ebimu bye bigiddwa ku mpewo biri mu kibululu. Ge mawulire ekiro kya leero agundegunde maasomoogi.